Government ya kwetekereza ensala ya kooti tapata semateeka yalagidde nti abalamuzi okuweebwa obuvunaanyizibwa mu bitongole ebirala nga tebasose kulekulira bifo byabwe by'obulamuzi ndi kikolebwa mu bukyamu era ebifo bibaweebwa babibeeramu mu bukyamu. Abalamuzi mu kooti tapata semateeka w'eggwanga okuli Geoffrey Kiryabwire, Kyebrion Barichaki, Steven Musota wamu ne Muzamiru Kibedi Mutangula ne Kenneth Kakuru mu nsala yaabwe mu musango munnamateeka omugenzi kati Bob Kasango we yali yatwalayo nga wakanya okulondebwa kwa Mike Kibita nga saba waliwo emisango gya gavumenti mu 2013 ng'atalekulidde ku kifo ky'obulamuzi. Abalamuzi bano bagambye nti omulamuzi yenna okwewa ekifo ekyo ng'atasoose okwewa ekifo kyonna mu gavumenti ng'atasoose kwabulira kifo kye ky'obulamuzi kikolebwa bweru w'amateeka. Wabula bano wadde nga bagambye nti okulondebwa kwabwe kwali mu bumenyi bw'amateeka emirimu Mike Kibita n'abalala gye bakola mu kiseera ekyo. Abalamuzi bagambye nti George sigalewo ng'abakyagiweerezezaamu wabula okutandika n'olunaku ensala eno luyayisiddwa byonna ebinaakolebwa ng'abalamuzi abo abanaalondebwanga mu bifo mu gavumenti nga tebasoose kulekulira bifo byabwe kinaabanga kikoleddwa bweru w'amateeka. Ensala eno yatadde mu kattu abalamuzi okuli ssaabo wabiwa emisango gya gavumenti omulamuzi Jane Francis Abodo wamu ne ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama kubanga tebaale kulira bifo byabwe ebibaalimu ng'abalamuzi mu kooti za Uganda. Ekitegeeza nti okuva ensala eno luyayisiddwa kooti etaputa semateeka w'eggwanga lino ofiisi zino bazirimu mu bukyamu. Minista wa semateeka n'essigeddamuzi Professor Ephraim Kamuntu agambye nti gavumenti erina okugondera ensala y'abalamuzi mu kooti etaputa semateeka era gavumenti yaakukola kye baalagidde bwe kiba si kyekyo ejulire kubanga tesobola kuyisa maaso mu ssigeddamuzi erifunaanyizibwa ku kugonjoola enkaayana mu mateeka. As a government, we respect the decisions of the court. Not by charging it. We have a court that says the Munti government executive, we have a court that says the Munti government executive, we have a court that says why judiciary is so important. The government, they have a mistake. We have a court that says the Munti government executive, we have a court that says the Munti government executive, respect the complying of the court that says the Munti. That's the rule of law. The one who treated that government included only above the law. Olwaleero ogweze omwaka mulamba bukya Uganda efuna omulwadde asooka wa COVID-19 ng'ono yali ava mu Dubai okusuubula. Amawulire ag'okubalukawo kw'obulumbulegerwa COVID-19 mu Uganda galangirirwa minisita avunaanyizibwa ku byobulamu Dr. Jane Ruth Acheng Achero ku ssaawa 8 ez'ekironge ennaku z'omwezi 21 mwezi ogwokusatu omwaka 2022. Uganda we yazuulira omulwadde asooka nga wakayita ennaku ssatu zokka ng'egenze ku muggalo ogw'ekitundu partial lockdown ogwalimu okugala amasomero n'amasinzizo okutangira abantu okusaba n'olumbulege. Waite essaawa mbale omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yalangirira omuggalo omujjuvu total lockdown ng'eggwanga lyonna lyagenda ku muggalo ne liggalawo obulambalamba buli muntu n'asigala mu maka ge okuggyako abasawo bannamawulire ab'amasannyalaze n'ab'amazzi. Omuggalo guno gwafiiramu abantu bangi nnyo olw'embeera y'obwavu n'abamu enjala yabatira mu maka gaabwe abalala battibwa ab'ebyokwerinda bwe baali bamenya amateeka ga kafiyu ag'omuggalo wamu ne bizinesi z'abantu nnyingi ezaafaafaagana endala zaasannyalala. Mu mbeera eno kampuni nnyingi zaasala ku muwendo gw'abakozi endala zaasala ku misaala gy'abakozi nga n'okutuusa kaakano bizinesi nnyingi tezinadda ngulu. Okwambala masiki lyafuuka tteeka eri buli muntu era motoka ez'olukale nnyingi zaawerebwa okumala emyezi ne boda boda nga zikoma saawa munaana ez'oluggulo. Oluvannyuma gavumenti yatandika mpolampola okugenda ng'eddiriza ku mateeka n'obukwakulizo bw'omuggalo era bizinesi nnyingi zaddamu okukola. We lutuukidde olwaleero nga Uganda yaakazuulwamu abantu 40,655 abalina ekirwadde kya COVID-19 ate nga basukka mu 115,133 bajjanjabiddwa ne bawona so nga abantu 338 be baakafa. Minisitule y'ebyobulamu egamba nti newankubadde obulwadde buno bubadde bwa bulabe nnyo mu nsi ez'enjawulo basanyufu nti tekikosezza nnyo Uganda nga bwe kyali kisuubirwa olw'enteekateeka eziteekeddwawo okutangira ekirwadde kino.
akulira ebyobujjanja ebisookerwako ministry ebyobulamu Dr. Charles Olaro agambye nti obulwadde buno busoomoozezza nnyo ministry mu ngeri nnyingi wabula abayize bingi n'okutereeza ebyobulamu by'eggwanga lino era alabudde bannayuganda abakyabalaatira mu bulwadde obwo. Possible for you to get a negative test, and at the same time, it's possible for you to get a positive one. But now, what is important? And you take the worst case scenario, which is the positive, because the PCR machine is a very reliable machine, and detects the virus itself. It's not that it detects even antibodies, which can come because of other organisms. So it's the same thing like when we had the HIV, the issues of denial. It definitely will determine people will come to take the test. It's true. But also you can, depending on the person who has swabbed. But what is important is that the person have the symptoms. Ministry y'ebyobulamu egamba nti COVID-19 agiyambyeko okwongera ebyuma mu malwaliro, okuddaabiriza agamu ku malwaliro, okuwandisa abasawo abalala, okukuuma obuyonjo nga n'omuwendo gw'abantu abanaaba mu ngalo gweyongedde era nga gugenze okwera omwaka omulamba ng'ebifo ebibadde bikumirwamu abalwadde ba COVID-19 ebimanyiddwa nga quarantine centers byonna bigaddwa omuli ne ku kisaawe Namboole. N'okukola ekiraamo ateekeddwa okuba ng'ategeera bulungi nga munnamateeka Kenneth Sebabi bw'annyonnyola. Omuntu yenna yenayina omulamu omuzibe w'amaaso, omuntu ayogera n'atayogera, bonna bonna amateeka gabawa olukusa okukola ekiraamo singa bakikolera mu kaseera webategeerera obulungi. Ekiraamo kibeera kifu singa kikolebwa mu buwaze, singa kikolebwa mu bukujjukujju, wasinga chukuliba mumbere y'omuntu nga teyetengeredde bwongobwe ng'obwongwe tebukola bulungi. Abatuuze ku byalo bibiri mu ggombolola y'e Nakasenyi mu disitulikiti y'e Ssembabule basattira olw'abantu abatanategeerekeka ababasuulidde bibaluwa kiro kitwala omunaku nga babalaalika okubalumba bababbe. Ebyalo okwasuuliddwa ebibaluwa kiro kitwala omunaku kuliko olw'Amatengo ne Lusaana ng'abatuuze balaalikiddwa nti bagenda kubabba era bagenda kubalumba nga bayina n'emmundu. Basente bebe byalo okuli owerwa Amatengo John Kakooza n'ebeegayisa Wilson ow'omu Lusaana bategeezezza nti ekiro ekikeesezza olwaleero abatuuze basuze bagobagana n'ababbi ababakanye abakakanye ku bisolo by'abatuuze ne babibaaga ne batwala ennyama awalala babisazeeko emitwe. Abakulembeze bano n'abatuuze basabye ab'ebyokwerinda mu kitundu basitukiremu babataase ku mbeera enzibu ebagwiridde kubanga bangi mu kiseera kino tebakyasula mu nju. Kino okujja ku kyalo kyaffe wano kyalo kyaffe lw'Amatengo afuna kyo ekitwala omunaku nga kirimu okukwatagana by'emmundu okukwatagana n'ebyababbi kisaba bekikwatako mutuwa omuyambi okusobola okutuyamba ku kyalo kyaffe wano lw'Amatengo wano oluvannyuma batandisa okubba enkoko, embizzi, eggaali zabbiramu n'eggaali yakasimu tusaba obuyambi bwonna bonna bonna ebyokwerinda mutuwere n'ebyokwerinda bekikwatako basi. Gari kigamba nti tulina emmundu twala kuyingira mu kyalo kino nga tubadde mwenna abantu bali mu kutya nnyonnyonnyonnyo era bali mu bweraliikivu bw'amaanyi nnyo era tetukasasula ne mayumba wonna tusaba ebyokwerinda batuyambe ku kyalo kyaffe abantu ebalabika abaana batuba ku kyalo abataagala kukola. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Ssembabule Rogers Kapere agumizza abatuuze nti amangu ddala ensonga eno baakuginogera eddagala. Omubaka wa Hangare mu Uganda Dr. Zolt Mesezaros atongoza enteekateeka ez'okuleeta kuno omuzannyo omupya ogw'omupiira okuva mu nsi ogumanyiddwa nga Tackball okugutumbula n'okulaba nga gujjumbirwa nnyo wano mu Uganda. Omuzannyo guno Tackball gutandise n'okutongoza obukulembeze bwagwo mu Uganda ng'Oweekitiibwa Kabuuza Mukasa yatongozeddwa nga pulezidenti w'ekibiina ky'omuzannyo guno ekya Tackball Association of Uganda. Dr. Zolt Mesezaros agambye nti omuzannyo guno gwakuyambako okulwanyisa endwadde nnyingi mu nkola eyaddwiro era nga guzannyibwa abantu bana nga gugatta emizannyo ebiri okuli table tennis n'omupiira ogwa bulijjo. Only a physical activity, it's a cultural peace building, job creating and educating factor. I think that sports brings people together from all ethnicities, all races, all religions. Rich and poor are the same on the sports field. Pulezidenti w'omuzannyo guno mu Uganda Oweekitiibwa Kabuuza Mukasa agambye nti kaakano balindiridde ebikozesebwa okuleetebwa mu Uganda. Omuzannyo guno muzannyo mupya mu nsi yonna gwatandika emyaka nga 7 egiyise
na ye kakati mu Uganda tugenda kufuna tugenda kutuka mu Uganda mu Africa ndoza tugenda kubanga nsi ya 10 na mu Uganda kugenda kutandika nga tukolagana wa mu embassy ya Hungary nga omuzanyo guno gujja kwata gukwata ku buli muntu teguliko mukazi teguliko musajja na emyaka gyonna gijja gunyumirwa kati tuli mu nteekateeka ey'okufuna because the sebo ebigenda kututuka ko mukiseera ekitali kyewala n'oluvannyuma kugenda kutongozebwa. Ebyo nga biri bityo omuzannyi w'omupiira mu Nayuganda Umaru Kasumba mutongole egasse ku club ya Bandari FC egukyangira mu liigi ya Binywera e Kenya. Umaru Kasumba atadde omukono ku ndagaano ya mwaka gumu oluvannyuma lw'okumala ekiseera nga talina club mwazannyira era aweereddwa omujoozi namba 17. Guna akumi omurundi gwa kubiri mu liigi ya Kenya oluvannyuma lw'okuzannyirayo sizoni ibiri mu club ya Sofapaka mwe yateebera goolo 17 era omutindo gwe yayolesa mu club eno gwe gwamuyamba okwegatta ku club ya Zesco United ye Zambia mu mwaka 2019. Mu mbeera y'emu Munnayuganda William Wadri akukyangira mu club y'emu ya Bandari e Kenya alondeddwa ng'omuzannyi asinze banne okukyanga endiba omwezi ogwa February mu liigi eno era ono aweereddwa engule n'ensimbi 500,000 egya Kenya. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga. Aboludde oluvuganya gavumenti mu Congo Brazzaville amaanyi gabawedde akulira oludde oluvuganya gavumenti mu nsi y'ekirwadde kya COVID-19 kimukubye ku ndi lyasizana ku byuma ng'olwaliro lwennyini eggwanga lirironda pulezidenti omuggya. Amawulire agava mu Congo Brazzaville gatiisa munnabyabufuzi Guy Brice Parfait Kolarasi bulijjo gwe balowooza nti yayinza okunyeenya ku pulezidenti Denis Sassou Nguesso tasobola yadde okujja omutwe wansi yeetabe mu kulonda kwa leero. Ssemateeka wa Congo Brazzaville agamba nti okulonda kusobola okwongerwayo singa omu ku bavuganya alemererwa okwetaba mu kulonda oba singa afa. Embeera eno ereeseewo obweraliikirivu nti Pulezidenti Nguesso eyakafugira emyaka 36 egyekutte ayolekedde okusereza erigenda emugga mu kulonda kuno kubanga abamuvuganya kaakano ebirowoozo bibali ku mulwadde. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Gavumenti ya Uganda yakwetegereza ensala ya kooti etaputa ssemateeka eyalagidde nti abalamuzi bonna okuweebwa obuvunaanyizibwa mu bitongole bya gavumenti n'ebitongole ebirala ng'ate basoose kulekulira bifo byabwe eby'obulamuzi nti kikolebwa mu bukyamu era ebifo ebyo bibaweebwa babibeeramu mu ngeri emenya amateeka. Olwaliro gwezo omwaka mulamba bukyanga Uganda efuna omulwadde asooka owa COVID-19 ng'ono yali ava Dubai kusuubula. Aboludde oluvuganya gavumenti mu Congo Brazzaville amaanyi gabawedde akulira oludde oluvuganya gavumenti mu nsi y'ekirwadde kya COVID-19 kimukubye ku ndi lyasizana ku byuma ng'olwaleero lwennyini eggwanga erya Congo Brazzaville lwe lironda pulezidenti omuggya.